Kakati omuntu oyo nomungamba omuntu oyo sija sobola mukugamba ne ujja mungamba nga tetuli kumpeo njja mukugamba nga tetuli kumpeo kakati katono nyira kankubuze wazuwayo muchachi esente naziwayo era ngabwe bali balagira nti sentence weyo era chachi eri ruddam chachi ereyo eri chana mukakeyo eyo isayo ne bayitayo bukunda okay bukunda ngoja eno Masaka mu town chachi ya amanyi kubaba ngambanga tigenda mu chachi eno katigenda mweri katigenda mweri ngeliko ku elimu kubanta abawera elimu abantu nga 10 no musobe twala yo sente ezo zijja bawamba zijja kugira ke emiyoyo sente zina amanyi ziwambe emiyoyo jabwe nendo oza zibachuse mukaruru akajja twagala balonde omuntu waffe gwe tusindise oba gwe twagala bino bitogera ko bya mwaka ki yari 2017 yari 2017 yari 2017 waga sente zijja kuwamba zijja kujja ka amanyi gawambe emiyoyo jabantu mu Uganda bave kundooza walogo bali bagala mukaluko wa president akaruru bwali bwa minister wali bwa minister wali yali yesimbyeo minister mu kitundu kyawo mu kitundu cheye chotera naye baganti be bali bamusindise era kambuze mu katono akaluka gwa katia akaruru era omusajja yakalya kalu yakalia oyo gwa kugamba bogo bali balonze gubetaga era ya wangula era ya wangula kuba banga mati okuwa okuwagala okwesimbawo era ya soka kugenda yo eno jeneje twali era ya soka na bajoininga nga ye kyali kimututteyo ayagala bya bufuzi ayagala kwesimbawo ayitewo buterevu era achali minister era achali minister era wa amanyi kale tujja kumutegera mpola mpola kakati oyina chache ndala jiwa twala mu sente ezo era nga sina bakutuuka ku chache ndala lwali runa ku lwa amande nga amaze kuva mweno church gye nali nsookeddemu ate ekyasinga okuneewunyisa era ekyasinga okunkwasa ennaku nakubirwa akasimu mu kyalo nti omukyala n'omwana baali bamaze okufa sukulike akakasimu okafuna omaze emirimu gino egy'okuwa ekimu ekikumi mu kyaki era nakafuna nga amaze emirimu egy'okuwa ekimu ekyekumi mu kyaki ne bakugamba omwana n'omukyala bafuna ne bangamba omwana n'omukyala bamaze okufa akubira akasimu ng'omumanyi muganda wange yenyini eyankubira essimu bulaza wange gwezirako bwakubira akasimu wafunamu okwekanga era natya era nengamba obuzibu bwonna buvudde ku kino kyenkoze oba kye nakoze kuba nze eyabeetidde era mu ndowooza yange negamba bano nze yabeetwalidde tewali kirala naddala ng'ojjukira kiri ki wali okoze mu kisenge era nga nzijjukira nga ndi mu bulamu buli bwe nagenda mu underground nengamba bano nze mbeetidde tewali kirala bakugamba bafanfanga efaanana etya era baali awo ne bakutuka bukutusi baali awo tewali yadde omukyala yeye yali alima ali ku lubimbi ne gugwamu omwana yali amulese bakugenda otuuka nga n'omwana naye nga kaweddemu naye nga afudde wagenda n'oziika okugenda saagenda okugyako nawe baweereza sente okugenda saagenda okugyayo nabaweereza sente babankubira n'entya nenfuna entiisa yali y'amaanyi nandyagadde okutegeera ki ekyaggaana okugenda okuziika okugenda okuziika baŋŋaana bakama bange bakugamba batya baŋŋamba sirinnya mu kyalo wabula obusobozi bwe nnina mbukwate mbubaweereza ebyolumba ebiki byonna byonna banga bagejja kumpa sente nziweerezeeyo bategeke balabe butya bwe banaaziika mukyala n'omwana naye nga bwewali tewebbanga wamala n'ogendayo era era namala nengendayo awo nga sinnatuukawo bampa sente bampa miliyoni zaali mukaaga era n'emitwalo nkaaga mu mukaaga nenzibateera ku ssimu yaabwe ziyambe mu byokuziika nabiki ziyambe mu byokuziika then sente ezo bwe namala oziteekako ne bambuuza nti nga toze ne mbagamba bakama bange tebansobosezza dina mugagga wange bosi gwe nkolera kuba ono omusajja gwe nali nkolera eno abewaka baali bamumanyi ono yampa ekkubo ery'okugendayo ne nga mukama wange afunyemu obuzibuzibu
So ngeja funyemo buziru zinanga togenda kati mutegeke byamazika kasitamba wa decente zibayambeko ah tunaba turaba ntente atisente wazifunane bategeke okuzika byamazika nebigwa kati nganze eno bakama bange era baddamu bankubiresimu batuga bangambo manyinte tikati tugenda kusaba oveyo mucharo jori ya Masaka ojie Kampala bakama abo chabakubira bano benyini awe nalingenze mu nyanje eno bakuba kusimu yenyini yenyini bakuba ko kusimu yange yenyini eyo mungalo bankubiranga bangamba kati twagalo yingire ekibuga Kampala otandike okubanga okolera emirimo eyo oberenga wotuwerereza otambuze emirimo jaffe koze ntente ntisijja gana bakama bange ntente nalinya enamara okulinya nzijukire naku z'omwezi ali 15 mwezi gwa 8 2019 wena vira e Masaka nezija mu Kampala nentukireyo enasa neyo cheba andoganda nentukirayo nalini na sente nempangisa enyumba n'ebintu n'embeera waawo ng'eddoboozi liri kyangoberera niga kati olina okukola kino na kino na kino ngoberera biki bye baŋŋamba kati enyumba nagisulamu ennaku zaali bbiri gyewapangisa gye napangisa nasanaganda nasanaganda eyo kyebando kati olunaku olwokusatu nga bankubira essimu nti taata waafudde oli nansanaganda ndi nansanaganda nga bangamba nti taatawo kaweddemu nga ngamba nti ente magamba ogenda kujozike nembagamba nja kujja tente basabu bakama bange bankubira esimu bangamba ogenda genda nga ngenda genda kati kenzike ko taata wange ntente nembagamba kingenda kuri nyenkera waruwo ngende mu kyalo ndabe butya program nga bweri ntente ntikale kati ndinya ngenda mu kyalo mazo tuka sanze bamazo kutegeka ebyenzika mulambo guri wali amaziga gakaba naye kyakuba nti chane unjisa saka aba ya desiga ya dekuna kuwala nana sigara nga bwendi mulimu mutima gonga tawulira mukwenyamira era mu mutima nga ngamba kino byonna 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 ono kanalu zala yenze tewali kirala yenze mbirese so mba nkubira esimu bangamba enteekateeka z'okuziika zigenda genda maaso nti ne bangamba sente mmeka ezeetaagisibwa ne mbagamba kentuule ne baganda bange tulabe sente mmeka ezinaakozesebwa mu kuziika ne tutuula ne tutegeka buli kimu kyonna nga miliyoni 15 sente bazikwata ne bazitusindikira kusimu ne baziziteera ku simu ne tukwata ne tutegeka buli kimu kyonna enteekateeka byonna byonna ne tuziika taata ye yafa atya muzeeyi bangamba yali aliyawo nga yeebaka bwagenda okukya ku makya ng'afudde bwagenda omunyeenyako mukadde nga takyawulira ng'afudde leka nkubuzeemu mweyo embeera bana abewaka obwetaavu obuwaliwo mu byetaagisa okuziika sente ogambye baakuwa sente mmeka bakama abo bamba miliyoni zaali 15 kati wano mu kuziika n'owayo sente mmeka era sente zonna nga bwe bazimpa nakola bajeti busente bwonna obwafikkako kuba bwafikkako obukadde 2,700 nazikwata neziwa baganda bange n'engamba zigire nga zibayamba tebeebuuzanga gwe sente ozijjawa era bakimbuuza baŋŋamba sente omukyala n'omwana bafudde wiiki ewedde n'osobola obitegeka kati ne muzeeyi afudde sente okola mulimu kyokola wa ne mbagamba nkyakola eyo wa musajja wange gwe mwali mumanyi ne baga ntente ne banga kijja kitaye nga sente ezo akusasula ati omwezi akuwa mmeka ne mbagamba gwe temunonooza sente mmeka zampa wabula mulowooze kati kikyemuzaako obutya bwe munaasobola otambuza ebintu ebirala kuba muzeeyi amaze okuvaawo ne mbagamba nti era bwe munaaba mwetaaze buyambi oba kyobaki mujja kukubira nja baweereza sente ne mbagaba obukadde 2,700 ezo zikole zitya zigire nga muzeeyi ambisa nze nzizeeyo baziikanga leero ne ndinnya enkeera waalwo
nenkoma mu Kampala. Kankubuze. Awo tewali oba mu mbeera gye baayoleka ngeri yange yeekengera nti oba omwana ono. Era bamukadde yampita kuba yali angambye malewo wiki nga bbiri. Mukadde maama? Maama nampita n'angamba malewo wiki nga bbiri oba ssatu kiki ekikupapya ng'oddayo mangu nemuga maama ndina okuddayo ku mulimu bakama bange banjagala yeye akyayogerawo ne nkwata emitwalo ataano ne nga musimba ne nga maama kakasente ne nga kakubagiza ojja kufuna byoyagana zengeze ate bwe yalaba ku sente naye teyayogedde teyadda muki nga tokyakubanja kumalawo nnaku n'agamba kale ne bw'ogenda mukama katonda kulembene tente nti kale ne ndinnya ne nkomawo mu Kampala Enansa na Ganda. Enansa na Ganda. Kakati mazo kukoma weno mu Kampala. Nali ndiya omukwano gwange Bosco wenagenda naye nga nkubira simu. Kati yewe yankubira simu nanga njagala tusinkane. Ntikali. Kati we yankubira simu nanga njagala kusinkana nti tekirina buzibu mukama wange ntente. Kati nga musinkana wenamaro musinkana. Yali musajja mugagga nga ina sente kuba yagira mu Range Rover nga yevuga Bosco Bosco nga ina Range Rover nga yevuga nga alina abakyala babiri emabega oluwali wayiseewo bbanga ki kasookedde mwawukana naye wali wayiseewo emyezi gyalinga ebiri okuva luwamulekayo kuva lwe nayawukana naye eri nga tutuuse eri buli muntu ng'ayingidde ekisenge ekikye nga tuli eri mu bwakabaka bwa Sitaani eri mu nnyanja kati wayiseewo emyezi ebiri ali mu Range Rover ali mu Range Rover yevuga alina abakyala babiri nga banyirira abalina emabega yali mu kuvuga ngamba muganda wange ki ekiri nga gyoli nti gyende tente nga tutanteeka mu mmotoka nga tugenda tugenda ku hotel tufuna byakulya byakunywa nga jendi nti nawe jona tenti tunaba tuddamu nti kale ngavuga ngagenda ngakoma we waka kati mazo koma we waka lwali lunaku lwa makaga kati bangaba enkeera waliwo waliwo owe church gye twagala ogende oweyo sente nga bw'obadde okola nga bwe wakola luli mu kusooka bakama we bagamba abe bangamba kati maze okubamaze okunteera sente ku simu ngenze chachi baji bandagirira chachi eyo ngenda chachi eyo yali eri mu bitundu bimu byena sana kati mazo tukayo nkute sente eranzi waddeyo mazo ziwayo jukira bagenda kola ki bagala kulonda muntu wabwe kye kyali ekigenderwa era mpaddeyo sente eze miwe gya bambadde maze okubamba era kwegamba ne sente ezo era ng'omaze ziwaayo kuba nali sirinzeka ekyo mu butuufu nga nsobola okubiyimira mu kyakyo ne nkwata sente n'enziwaayo naye ng'amaze oziwaayo olaba nti omuntu oyo ne gw'oziwadde awoozi muweeredde tasigadde kye kimu ng'olaba waliwo enkyukakyuka y'amaanyi era ngwegangwa ne bwaba talina mukwano oba nga takumanyi atandika okwesembereza alaga ng'akumanyi ennyo ganga yawambiddwa muli tacyali mu ntegeera ng'eya bulijjo ati maze obba wa sente sente kimu ekyekumi nakyo nkiwaddeyo baŋŋamba kati ekyo kikoze kitya ekyo kiwedde ntente nzizeeyo ewaka neebase kaakati wayitawo ebbanga lya wiikisi nga bbiri nga tebanabakola ki kunga nti nkwate sente nziremu nzitwale mu makyaki mwe nazitwalanga ate ekyasinga okuneewunyisa ekirala nakyo nebanga atyamu waliwo omusajja omu musumba w'amaanyi era wa mu Kampala nagenda okuwulira nti afudde ate nga naye yali omu ku ffe nga namulabayo eri ne baŋŋamba omusajja afudde nintyamu olwo tuyingidde myaka kyawo awo tuyingidde tugenda mu 2019 ng'eggwako awo 2019 kati nenawulira nti afudde nintya
Nenga abanaye basajja bagala kutandika katunyiga omukomu nenga banga eri wansi wamulabayo ena mulabayo eri omukufe nenga omukufe nenga basajja bagala tunyiga kati muli wano mu bulamu bw'okunsi tuli wano ku bulamu ogenda okuwulira amaluba amawulire nti musajja afudde nenga nti omusajja afudde nenga nenga omusumba oyo abadde ow'amaanyi kaweddemu gwe mwali naye eri gwe twali naye eri ogwe nti batutandiseeko nenga nti batutandiseeko nentya n'okutya nenga kakati nganga akene tukire ntuka yo mazo tuka mucha natuka nasokera ku chachi ye naye we nasotuka ku chachi ye nakakarisiza daradaradara nti daro musajja abadde omukwafe kufe kuba nga nkuziza ake mayebegeri mu bwakabaka bw'ennyanja byenaraba yo obo bubonero basayinizize bakoro babi nga mu nyumba eyo yennyini ebyali bitimbiddwamu kwegambe nkola yaayo yalinga chachi yoyo omusajja era bimu bye nalaba ku katuuti era byali nga bimu ku bye nalaba eri wansi ku kakutuuti akachachi ye ku katuuti nti ebintu ebimu babikola nga bifaanaganira ddala n'embeera eri n'embeera eri kikwega omusajja ye yali bamuwa amaanyi nga naye asobola okutunuulira nakugamba na kiki kyewalidde ku makya oba na kiki kyengambe asobola okusoma n'endowooza nakugamba ti kino na kino na kino nga bituufu ate n'ekirala eno gundi eno gye nali ekirala nga nkuzizaako emabega eno nga nkyali mu bwakabaka bw'ennyanja kyembadde neerabiddemuku akatono bampa akakomo banyambaza akakomo nga kendina okutambula nako kati nga akakomo kasobola okunyamba okutegeera kiki kakali nemembeera n'omuntu awo nga tunyumya tugeze ngenda muwa ssente kasobola okumubikula nentegeera naye nga kino na kino na kino kampa n'amaanyi nengenda okulumba oba okukola ekintu nga ndi muvumu era nga n'eddoboozi bwe lindagira sibeeramu yadde kwesika ligamba nga ntudde nteredde entende sinaamu yadde kubuusabuusadde n'omulundi n'ogumu kaakati maze okutuukayo ku chachi ye ndabye obubonero obwali bugenda mu maaso ngamba ntente ddala omu kwaffe ntagenze ntente tikale saakitwala nga nsonga naye nabeerawokoawo nembeerawo saagenda mu kuziika ku chachi ye neemalawo olunaku lumu bbiri then bwe namala olunaku lumu bbiri ng'amaze okubeerawo awo nendinnya nenzirayo eri mu kazigo eganda gye nali mbeera kaakati tuyingira 2022 omwaka awo mu January kati ekirala ekyasinga okuntiisa waliwo omusajja omulala naye yali muyimbi najja n'afa ate nga naye namulabayo eri kati tuyingidde 2022 omusajja omulala gwa omuyimbi afa omuyimbi amaze okufa ate nga wamulabayo eri wansi muntu omukuffe kuba nagendanga ku kivulu kye ekimu nzijukira naye nga nga twemanyi nga era bwe mutunuulira abantu nga ba Illuminati obanga wansi w'ennyanja obanga oli omu kummwe muba mwemanyi muba mwemanyi kuba niwe yalinganga ku siteegi ng'asobola omutunuulira amaaso gange naye katugeze akutunuddemu ategeera nti wano waliwo omu kuffe we wali wano era muba mwemanyi lwa nsonga tobeera muntu nti oli mu bulamu bwa bulijjo eri baba batwala mwoyo gwo omwoyo gwo gubeera eri be bakontrolinga be baba bakulinako obuyinza bagamba nti kati fa olina okufa kaakati otegedde naye afudde nga nti bannaye nentya nengamba basitago waliyo naye yafa n'omuyimbi gw'obadde omanye obulungi eri nga mwesisinkana naye kaweddemu nenga nentya nenga kati eddoboozi nzizirayo ewaka neyebaka kati eddoboozi lingamba kati ojja kuzuukuka nga saawa 6 n'eddakiika 6 kati sente zogenda okuzaako 6 ogw'emisana ekiro ekiro saawa 6 ogw'ekiro n'eddakiika 6 ne batugamba ojja kukwata emitwalo era 6
munusu kakaga murukaga oziteke mungato yo eyo mukono ogwadio oyitireko Illuminati emirundi mukaga kati deni bomara okuyitirako Illuminati emirundi mukaga sente ezo zikwate genda zisure wosanga mwa mukubo sente surawo wosanga anti waliwo abantu ziberenge ezigudi zesuze bo bali bajja kuronda kuba nemba buza anti kigendererwa kikuba bali bantu mya butumanga ebintu ebyo ningamba gamba kigendererwa kingabanga kati waliwo president owamanya era kati gwe bali mu kugirira emyoyo ensi yonna baagala giwamba emyoyo akwata ku sente ezo n'abaako kyagula kijja musikirizibwa okulonda president waabwe gwe baagala kwegamba akadde kagenda okutuuka ng'endowooza yaabwe eri ku muntu omu gwe baagala okulonda oba gwe aliyo eri era gwe nalabayo musajja namulanenga ndenogenanenga abasajja b'amaanyi naye bano babalaba ne bagamba nti gundi ne gundi naye nga gye bali nga wawona mu Uganda waali wamulabayo waali musajja waali w'amaanyi waali aga tujja mulonda tubajja mulonda nga baagala tebaagala oba sente ezo wazali tosobola kusingana wali sente nga n'otagironda obwavu buno bulimu abantu olino zironda kabyo zironda n'ozikozesa zibeerako amaanyi nga gakwambala ng'okyuka endowooza kati nezuukuka kwezo essaawa ze baali baŋŋambye saawa mukaaga n'eddakiika mukaaga ne nkwata emitwalo mukaaga mu kakaaga mu lukaaga neziteeka mu ngatto ne mpitirako Illuminati emirundi mukaaga nezuukuka mwezi essaawa ne ntandika okutambula ne ngenda nga nsuula ssente naye tuba tuyingira bbiri abiri mu gumu ky'omaze okikola omwaka gwonna guwedde gumu tuyingira olwo bbiri abiri mu gumu kaakati nabangamba omanyi nti tikati ky'ogenda okukola sente kuba sente ze baali bampa sente ze baali bampadde ze baali bampa ezo miliyoni mukaaga mu emitwalo mukaaga mu mukaaga buli wiiki nali nzijjako emitwalo mukaaga mu kakaaga mu lukaaga nga zaabwe za kutwala mu makyaki then balansi nkozesaamu byange kuba waliwo ebintu bye nali nguze mmaze okutegeka nagulako kapoloti kali kali eyeera eganda eyo wansi ntegese ebintu byange mmaze obitegeka nga bigwebiri byo nganga kati sente ntandise zira nzifuna sikyakola sente tezigwamu mu nsawo sente weeri kati tugenda oyingirawo bbiri abiri mu gumu nga bangamba omanyi nti kati ky'ogenda okukola ogenda kuddayo eri we wayingirira takisi